gwa muna chivina beni kundaba nsaba okulu operenso ngeno mufuze newele ya kazinda leili mukama wange secretary general sebo president general wano wetuli ebukoma nsimbi tuina ekizibu cha honarebo na chiwala chiinji eyafuko weni arebo atenga yeyita wa DP nga jawano na ataniko kunga bafubuka abaffe baba yingize ekintu kiri ekyeni arebo omukyalo oyo atukoze bubi era sebo president general tusaba ffe ngaaba UIT mu bendo bendo lino ove Masaka eno mukitundu kyaffe ekyakweta Masaka ng'osaza omusango ogw'ensonga omukazi akola mu byekibiina ffenna abali wano kyetwagadde okuloopera lwabavubuka ba Greater Masaka tusaba muve Masaka nga nneeke oba National Executive Committee nga mutusalidde omusango ogw'ensonga memba oyo agobwe mu kibiina kubanga alina supposed kubeera ku kanso ng'esiba okukandi ya DP mu Kampala naye byakola ayogera ndi wa DP naye atambula kibaliga tunula eno ali awo akongojja emmandwa etukuzizzaako emirembe mu nsi y'abajjajjaffe tusaba muve Masaka oba olwatutuula kino oba tutuula ddi sebo neeka etusalire omusango ayitibwe byewozeeko gumuke bwe gumuka muvi atuviire mu kibiina okusinga okyonoona aleme atunula ng'alaba naleme kutunula nga omutwe gutunula mabega kwe kusaba kwange sebo president general amannya nze